okumanya amazima g'abantu ge balina na biki be boogera n'obuvumu bwe beewaddeyo okuweereza ensi yaffe Buganda etugendako. Omuntu yenna waba ayogera ku kigambo kya Buganda twagala akozesa amazima n'okwagala kwalina ku nsi ye ng'atunuulira abaana n'abazzukulu mu bujja okubeera nti basanga ensi Buganda eyeesiimisa. Omuganda yenna kati aweza emyaka 50 akulidde mu nsi ey'obugubi akulidde mu nsi ey'omuliro akulidde mu nsi eyayingizibwamu abalabe bannamawanga abatigumbudde abantu okutuusa ne ku ssaawa ya leero. Akuzaala badduka akuzaala bapanda gaali akuze alaba road block akuze bw'abanga tatuukangayo ng'awulira safe house gye batwala abantu ne babonyabonya oluusi n'obutakomawo bangi bafiiriddeyo mu masafe house. Akuze awulira Maxon Bay awulira Upper Prison gye basibira Abaganda. Akulidde Miranga ng'atunula ng'alaba okubonaabona okuli mu nsi n'alowooza nti oba ensi yonna bwetyo bweri. Naye abawaŋŋanguseeko ne tutuuka eno gye tuli ne tumanya nti abantu baagala ensi yaabwe, abantu bannannyini nsi babaako n'obuvunaanyizibwa ku nsi yaabwe. Ku kikwata ku nsi nannyini nsi takizannyisa. Bwe tutuuse eno ne tubiraba ti gy'emirembe abantu gye balina ti Omuyingirandi omusanga yafuga Engirandi, Queen wa Bungereza, Omujapani nga yafuga Japan, Omumalaysia nga yafuga Malaysia. Naye ojja kutunuulira ensi zonna ezibonaabona nga bw'obuuliriza abakulembeze ogenda okuwulira nti yali munnamawanga yajjabuze. Kyova olaba nti ensi zino ze tulimu zo ziri nywevu nnyo, ziri tight ku bannamawanga, tebabazannyisa kubanga bamanyi ekigenda mu maaso. Abaganda ffenna tulina okussa ebirowoozo ku nsonga enkulu ennyo abalabe ba Buganda ze baatandika edda okusaanyaawo ensi yaffe Buganda. Naye nga ffe tuli mu kukola buntu bulamu.
obuntu bulamu bwetutunuulidde tuganye okwekunga ffekka tulwanyise abalabe. Nga tuwoza nti bajja tugamba tusosola. Naye nga bannamawanga batusosolera mu nsi yaffe ey'obwannannyini. Nga neeno ku mawanga gye tuli bannannyini si basosola, basooka mwana waabwe. Mwana waabwe yasooka. Era kibaluma nnyo ng'omwana waabwe ali akoze alina buli bisaanyizo byonna ebimusobozesa okufuna omulimu naaba nga tayagala kukola. Naye waaba abirina afuna ekifo ekirungi mu lulimi lwabwe, mu kutegeera kwabwe. Tebajja kukozesa Luganda, tojja kuvaayo ojja okozesa Oluganda kyosaba mulimu. N'Omujapani bw'atyo, mu Lujapani omwana waabwe, n'Omuchina bw'atyo, n'Omumalaysia bw'atyo, basooka kulaba bo bennyini bannansi nga bali bulungi. Bategese batya ensi, bagikuuma batya, omulabe bamutaayiza batya. Tebasaagisa nsi. Ensi kintu kikulu nnyo. Katonda bw'aba nga yabawa ensi. Naye mu nsi yaffe Buganda, Abaganda emirembe gyonna bannamawanga bazze batutanga emmese nga tetwerwana nako. Omuganda abuzibwawo ne wataba na kunoonyereza oba naawondera nga baamunoonya ekiro, n'omukyala bambi yeeyongera kuddukayo kweyongera eri. Bw'agenda mu b'eŋŋanda n'agamba bani abaamunonye baabadde bafaanana batya. Kyabawaavu, Banyalwanda, Banyankole, Babalaalo, Bakiga be baamunonye nga boogera Olukiga na Luzungu nga balutaddemu. N'agamba nti bannange mulamu binaasoboka oba muko tuseze magezi ki? Bw'obanga tolinayo muntu wo ng'oyo agenze, naye obanga omulinayo nga Muganda naye nga baamutadde mu safe house, toddayo kumusangayo. Ne banaamuta bajja kumutanga bamubye obutwa. Okwo kwe kubonaabona bannansi kwe tulimu, Abaganda kwe tulimu, okututta emmese, okutubonyaabonya ng'ebiwuka. Gye nkugambye ng'ate abaali badde banoonyereza ku muntu oyo, ab'eŋŋanda n'emikwano, nabo nga batiisibwa. Buli mulembe osooka kubuuza nti ani amunonye. Abaganda wano wetugenda wakulu nnyo, tetuzannyisa nsi. Naye nga bayiseewo tunaffiye okutumalamu amaanyi. Ebyo byonna tujja tubitunuulira, tubyogera ku miramu egibaddewo. Naye nga weebuuza nga lwaki ebyo byonna bibeerawo ku bantu Abaganda? Kubanga ffe Abaganda tugaanye okutegeera abalabe baffe. Tuganye okutegeera abagalabe baffe. Ne babeera nga batubuzaabuza
tuganye okutegeera bye batulabulamu, tuganye okutegeera ensobi zaffe ezikoleddwa ez'emabega. nga tutegebwa obukodyo bungi baganda bannaffe abakyali mu tulo ne babugwamu. tuli mu kiseera kizibu, naye nga bajjajjaffe batuyita nti baali si bayivu, bakuuma ensi Buganda.